Eklezia ya walido Fatima Nakulabye Catholic Parish ya Weyatandikibwawo mwaka gwa 1974 erange ettaka kwetudde lyagibwebwa buweebwa ng'omu ku bakristu abaludde ku Eklezia eno bw'ategeeza. Anyaka nga nze kato pita pati yagulwa mu 1974 nga tuva engulu eri enakulabye gye twakusabira nga lubaga yeetwala wano baito kufatu lubaga yeetwala wano nga tusabira eri enakulabye mu centro era bamuli eri enakulabye mu centro twatandika mu 1972 nga bantu tukyagenda lubaga kusoma ne batugamba kati ettaka lituweereddwa ne tuvaayo ne tujja wano ettaka kati nalisubuga yalituwa omukyala bamuyitanga nannemba omukyala nannemba oyo kati nalisubuga gwe yakagala naye okutuwa ettaka lino omugenzi nannemba okutuda Eklezia. Eklezia eno yatumibwa erinnya erya Walid of Fatima n'ekigendererwa eky'okujjukirako abaana abasatu. Bikira Maria bwe yalabikira ng'ennaku z'omwezi 13 mu mwezi ogw'okutaano omwaka gwa 1917 bwe baali nga balunda endiga mu ggwanga erya Portugal ku kyalo ekimanyiddwa nga Fatima. Ku baana bano kwaliko Lucieri ow'emyaka 10, Francisco ow'emyaka 9 ne Jacinta eyali ow'emyaka 7. Okuva Eklezia eno we yatandikibwawo ezeeyita mu mikono gy'ababwana mukulu ab'enjawulo era ng'eno y'emu ku nsonga ezigifudde ey'enjawulo obutuukidde olwaleero. Yasooka kubeera mu Father Paya yatandikawo parishen ebiseera ebyo nga tulina Archbishop ng'akyali Archbishop omugenzi Cardinal Nsubuga oluvannyuma. Father Paya yavaawo ne woddawo Father Mike yagoberera Father Setimba awo kigo ni kigabirwa abaddugavu. Kigo kyali ky'abazungu okusooka oluvannyuma ennyo ng'abazungu bakivuddemu ne bakigabira abaddugavu Fala Setimba n'asooka bwe yavaawo ne waddawo Bishop Sekamanya n'abeerawo nga yabakamu owa bishopu n'abeera wano ng'aweereza bwe yavaawo ne waddawo Father Yiga waddawo Father ono eyafa Father Katende Kirijja bw'avaawo ne kuddako Father waliwo Masembe bwe yavaawo ne kuddako Father onali ensambya Father Joseph Semanda yakava Semanda yaddiriddwa ono Father aliwo Father Lule. Bwe butuukidde olwaleero ng'Eklezia eno erina ebisomesa ebiwerera ddala 9 okuli ekisomesa kya St Joseph Kawala, Nakulabye Kiwunya, Bukesa, Nakulabye Central, Makerere West, Kawala St Matia Mulumba, Kasubi na Mungona awamu n'ekisomesa ekya Kigobe. Eklezia eno yawalid of Fatima Nakulabye Parish we butuukidde olwaleero ng'eri mu mikono egya bwana mukulu Faza Lule Simon Peter Kikomeko era okusinziira ku bakristu naye akoze ky'amaanyi mu kukulaakulanya Eklezia eno mu myaka 5. Okuva lwe neegatta ku parish eno bingi ebyasangibwa nga tebinatereera kubanga bwe nagigatta ku parish eno twali tetuyina shereta eno yali teriiwo era twali tetuyina ne shereta ebisaidi wayi ateriiwo mu kiseera ekyo nga waliwo just bitebe byokka kubanga waliwo obumuli mu mwaka gwa 1997 naye mu kaseera ako bwana mukulu yaliwo Reverend Father Kirijja Katende n'agenda ng'akola enkyukakyuka wano waliwo obuti obwaliwo n'abujjawo natakawo shereta n'okuzimbawo bino ebitebe yali gwali mulembe gwa Reverend Father David Kirijja Katende kakati era mu ngeri y'emu mu bbanga eryo bayite emyaka 2 1999 tujaguza emyaka 25 yanakole parish era biseera tulina ne Reverend Father David Kirijja Katende kakati ebyalo ebigenzi ebyeyongerako nze okuva lwe najja bitaaliwo mu kaseera ke najja kweyatuukirako wano goroto eri teyaliiwo goroto yazimbibwa oluvannyuma lwa myaka 25 ekirala ebyakolebwa olujja lwaffe luno tulwali lwa peva olusooka lwali lwa chorus nga lulimu chorus ku mulembe gwa Father Kirijja Katende kati ate omulembe gwa Reverend Father Peter Kikomeko aliwo kati Lule ate okufuna peva zino kati okuba nti olujja lwaffe nga luyonjo nnyo era bitwongedde okubanga mu myaka egyegaseeko 25 bitwongedde okubanga tufuna ku mulembe gwa Father Joseph Semanda twagulawo ekifo ekisanyu gardens netuyita Paya Gardens nga ziri waggulu wali kati oluvannyuma za erinnya lyakyusibwa ezitibwa kati eyitibwa Vox Lounge naye ngaebyo byonna byonna byakoza bya Nakulabye Parish
ati mpoze chaiche ebyala bituseeko mu bangalino mu myaka 2 mweta kuba ku myaka 2 mweta no kyenda mu mwenda tuli mu kuzimba Fatima House eyo eri wansi wali eri mu budde ninga tena akugwa nenge tro kubanga ebwa Eklezia erina n'amasomero ag'enjawulo okuli essomero erya waleddo Fatima Nakulabye erya primary ku Sunday secondary nga n'ebimu ku bisomesa ebiri mu parish eno nebyo birina amasomero okuli ekisomesa ekya Kawala ku Sunday ekyennamuŋŋoona St. Kizito nga amasomero gano gonna gali ku musingi ogw'eddiini era nga gasomesa bulungi ddala wenajja waliwo essomero lya primary eriitibwa Our Lady Primary School. Iri wansi wa Eklezia. Simeole wenajia aliyaluwe nini. Na yato uluwa nyuma miaka 2 mweta nijega seko. Tuafu ni Simeole secondary. Ya itumina liitibwa Our Lady of Fatima Secondary School. Ngenda kuzo mweza makumi ya 2 omwezi guno ogwe 10. Eklezia nijaguze miaka 5 Weyatandikibwawo. Erange mikolo gino jia kuyinira kwa Eklezia yenyini. Nga saba sumba wesaze kuweria Kampala His Grace Bishop Pose Mwogerere ya gendo kuwa mutambizo omukulu ate langa imgenyo omukulu. Misa y'ebijaguzo bino yakubaamu n'okugatta abagole era n'essanyu lingi bwana mukulu wa parish eno Father Simon Peter Chikomeko ayita abantu ba Katonda mwenna abaagaliza Nakulabye parish ebirungi okubeegattako mu bijaguzo bino. Kwaya parish emanyiddwa nga Nakulabye parish kwaya mu bufunze NAPCO yejja okuyimba mu misa eno era nga nabo we twogerera beeteeseteese dda. Kigenda kuba kijjobi kibbiitu sanyu gyerere ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno 2024 nga Nakulabye Paris ejaguza emyaka 50. Abagenyi bangi ab'ebitiibwa abayitiddwa ku lunaku olwo era nga tubeesunga okuba nti nebagenda kubeerawo okutujagulizaako abavudde mu bitundu eby'enjawulo era nga mu ngeri y'emu nti enteekateeka egenda kubeera nnungi era nga tusibira kitaffe Ssaabasumba kubeerawo ku mukolo ogwo ng'agenda okubeera omugenyi omukulu era ow'ekitiibwa. Kakati ku saidi eyange nze ate nkulembedde kwaya tindi ne bannange ne ndi omu ku ba kwaya members ne ndi omu ka music director Nakulabye parish fe tuli mu kuteekateeka bya nnyimba era tuli mu kufumba ekintu ky'amaanyi ennyo era ennyimba ezimu twazirabyeko ezikwagala n'ekijaguzo era ng'ennyimba ezikwagala n'ekijaguzo zaakoleddwa nsinze kennyini mulangira golobo okuli oluyimba we celebrate a golden jubilee Nakulabye kakoleddwa nze kennyini mulangira golobo tulina buno oluyimba olwalo lwa ganda oluyitibwa tuli ku kibbiitu Nakulabye n'olwakoleddwa nze mwennyini. Jaguzo bino bya kutambulira ku mulamu ogugamba nti kola byonna bya kugamba. Mujje tujagulize kumu nga twebaza Mukama olw'enkulaakulana gy'atuusizza ku Nakulabye parish mu myaka 5.